So sifa yesu na benne babanchayi. Tofudeyo. Kuba ndaba buli mukazi wempita akuba ngalo. No abakazi bayise mu bingi kati we balabye yo representative akikoze asobodde oyimuka n'agamba enough is enough. Tujja zingira nga tezinna. Bonna ne bagamba ebyatulema kale kasita tukoze tufunye yabikola ki? Abimala. Men should stop, you should stop that. Imulekerawo abakazi babonyebonye ekimala. Bangamye notalo lwa ddogo. Binatuuka yeeyolooza. Nambwa yo yennyini yangambye omukulu yagenze Masaka kuloga. Nambwa yo yagambye. Wallahi. Omukulu yagenze. Ate ne bangambye nambwa yo tatudde. Anti kali akakiiko ke bangambye nako kazibumu. Era akakiiko ke kankubidde ne kangate Masaka tebalowooza nti bayina eddogo. Kati ate ffe ku ddogo. Kwe tutudde. Bo bennyini. Ddogo. Muliva ku bo. Nerisaasaanira. Kwegamba tebayera lowooza okubako kyakola kyonna. Era bangaye mbwe eddogo bwedda lijja naye nga likoma ku kikomera kyekibaatya nga baliraba. Lindako. Nno nambwa yalirengera ati. Obadde abeera mu nju yo wali. Aba ayina anyiganyiga bati essimu ayogera n'abakomiti n'abagamba ndirengera mufune mulikwatira. Naye nambwa yo nina kye namuyizeeko. Era kye namukopyeko. Kakkana. Banga atayogerangako mu ssimu. Buli kye bakubuuza gamba omwami wange. Omwami wange. Ennyumba y'abaana baffe. Abaana baffe. Si babo bokka. Bana mugamba titiyo ng'akyayika naga omwami alina okumaliriza ennyumba ya ffe. Ne mubuuza obuvumo obujjawa nti ajja kumaliriza. Oyagala okulaba ennyimba comedy oba interview z'abayimbi empya genda ku yo TV app Bolingo Extra ku shillings 600 ofune MBs 250 okulaba kyoguze onyumirwe. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order keke kutuukako yonna gy'owangaalira. Aba Tio Tours and Travels babaleetedde East African Tourism and Cultural Expo 2024 bagenda kubanga batandika ennaku z'omwezi 8 paka nga 9 omwezi ogw'E11 that is November. Abagenda kubeera ku The Ramblant Hotel South Kensington London era nga ojja kubanga osasula pounds 1000 eriggwe agenda okubanga oyolesa naawe anaabegattako obegasi pounds 3 ayagala ebisingawo kuba ku namba z'essimu z'olaba wansi awo. Mwambe Kibirige kutama mukko wano. Ostaba mukko emyaka emituufu oyina emeka? 31. Oyina emyaka 31? Aye leka tuna mu kamera n'olimba. Mkiddamu. Soko zeke etaano jojje. Wallahi Shamim. Olayira linnya lya. Nda kolaki babakanye emyaka gyo? Lwaki babakanye emyaka? No, Shamim. Zino za buto. Kankunnyonnyola. Je bali abana bayina emyaka. Matovuga akafuna envi yalowooza muto. Nedda leka twakola ne Kasule ffenna nga ne tumanyi nti yayimba oluyimba lw'eggwanga. Ngowe gundi yasooka yagikola. Tugenda amakavidiyo ke ng'ali mu mbugo. Nnyonnyola abantu balaba wamma. Shebi muva musajja abakazi bali emyaka. Tekitegeeza nti ndi mukadde. Ate bwe nkusala emyaka gyange tekingasa. Akuba omwana wange. Siriddamu mukyaza. Yanswaza. Omwana wo wa myaka 9. Goli 3. Ate siri kuzzaako wamuzaala oli wa 2 mugumu 22. Bantemetemenga fish fillet. Kyekyo omusajja emyaka gyekyo. Timbabuulira muwakana. Mwami Kibirige ejja mubaleeterako. Kankunnyonnyole nagenda oyingira mu katemba. Ngamba na Kivubo Blue. Yogera naye. Kusoma. Wayingira oyina emyaka emeka? Nkujjira. That was 2002. Ni ntuuka ku Pride Theatre nsangawo eno bandi ya gundi bagiyitaani Pride Band. Pride Theatre. Pride Band nasangamu bano ba Chance Nalubega nga bayimba awo olweggulo nga babeerawo Pride Band nga mulimu Saala Birungi kati nga eziwera saa 10. Waliwo oba nga Saala Birungi akyaliwo? Nga waali awo ku Pride Band. That was which year? 2002. 2002 nga gwolina emyaka emeka? Nali naakava Nakivubo Blue nyingira senior 2. Nakivubo Blue si primary? Nga nvudde Nakivubo Blue. Yayingira ebintu ng'ali mu primary. Ali mu senior 2. No. Senior 2. Nze okutandika ogenda ku Pride nali Nakivubo Blue ate omuntu antwala ku Pride Theatre. Mu 2002 wali mu senior 2. Nali nyingira senior 2.
2 nga wa 1 era banga wa primary no nze kunyonyola ogenda kuba ku Pride Theatre okunavanga okunakivubo bulu olweggulo batu tuvudde ku somero batwala okuyiga kuzina amaganda ku Pride ata bana abato be bazina amaganda abato abakulu tebazina simanyi nenga batwala okuyiga okuzina amaganda kati bwoba oyagala okumanya emyaka gyage emituufu Shamimu buuza Sophie Gombe kati bale bakuzaala ddi 1990 bakuzaala mwaka ki Shamimu ndi wa 93 kiwedde jejo gyennyini emyaka gye oddangayo kito Aikito kitata ate mufumbi wa mmere ono omwana otokosa ate katulaba ate gwe tosekatse katulaba entamu akolaye ng'omukina gwe tosekatse k'ebyokina omuntu afumba asobola okufuna envi ez'obuto ekyempito kyesibaako nnyo simya nze muko katannampita tukole bannanyi nali hasi sebo nze muko katannampita maazi kale sebo nja kunoonyaako ojustifyinga emyaka gyo tujja bannanyi kano kakulu kyonna kyekiri ijabu show kyonna kyekiri ijabu nation ejja kugwa abaami tugira mu makanzu nga tusibye ebiremba tusibe emige lunaku lukulu nnyo abaana abawala mwenna muggweeyo aboogezi tebatujja ku mulamwa oba kitegekeddwa kitya buli omu asobola ayogere kyayogera ate ejja kuwagirwa ate ejja kujjuza ate n'abo aboogera bajja kubeera mu kamooli nga bagamba abaana bakoze ekintu ebyatulema kale ayeyembeera enkoko yange mukulu ombuulyako essaawa ogireeta nzikeereko osaba enkoko nkulu ngambi jaleeta enkoko mukulu mba ne benti osaba nkoko nkulu omwana akulabye olina obuseko obwo bwoseka ng'okimba bwakiinakiina ndi bulungi ogamba otya wendi olinga ombuzeeko embulaabula onkyaye ankotone nno yali alina okulaba nti Hijab Nation erangibwa naye simanyi ndowooza bwe yatuuka eyo yafuna banna abalala nze nansuulawo abaana bali bamutwala ku bizinga yakadda ebino bye batandise okutwala ku bizinga balina omunuuna ebigere adde ng'ebyapa bitaddeko amannya gaabwe ankotone tosuulawo wanayinki tukusaba introduction letters za wanayinki tozituwa kumba oli ku bizinga banange abaana bamujja kukinira kano sikanyonyi katupamidde kaliwa wamma nno wano wano eno ewa nedda bambi tebakulimba awo wokka wamma yangu nolabewa amma wokka maama ozze neggundi nga tebitupamirangako ogundi ono w'emyaka ono atulimbye emyaka yabireese ono kibirige nekibirige alimbye emyaka mulekerawo geya lwaki obadde temugamba ng'ali wano wabula nze nakweno geya tuli basiraamu tugeya twalibadde tumugambye ate era limbye emyaka tubeere bakiraba luli nga ngambye emyaka gye nempulya nga omutima gwennyikidde ninga wakyenda mu esatu kale bye byaja just mugimu bugimu ate bino bye bafumba bambi nze nkitegedde buli mukazi kyova abangu ofuna envi siwe kiri we biri omukka gw'emmere kakati Shamimu waigadde ebintu ebyo kulikayo ewammeri nambwayo navaayo naawe kulikayo ate nze bo wansookayo nakusookayo mpozi ng'ebintu gwe wabirika tebinnayingira ono kati nze nenzija nga mwakabiyingiza noyingira mu nju nange bankubirawo nga polisi ne bansibiramu bakusibirayo nkotidde lindako bwe wayingira munda mu nju ne bakugalirayo ne bakubako emisumaali mu house arrest era house arrest interview na twagimala tuli mu house arrest okikakasa kati mwafulumayo mutya yinza ate tomanyi nze ni mumenyi w'amateeka neŋŋamba abaana ne bagikuba geeti ate nze kati ate abo baali banteekako house arrest nga nkoze eki era nze ne mbagala bagikube ne bagikuba geeti n'efuluma okikakasa n'omukazi yali aleseka plywood awo abike ku gundi kuki ku madirisa webagenda osula n'omwana empewo ng'esusse kati baali bamuleeteka plywood ng'omwana akamenye akasuka ebweru Sanchez bambi nga kalimu ak'obutaata n'akasitula ne tugamba nno kati yadda ku house arrest Sanchez ate bye byokusitula abaana b'abasajja asitudde omwana amaze omusitula asitudde kapulaya akambusizza bambi yayambuse engulu
Yayambu supply mu kisenge ky'omusajja waggulu. Twali tuyamba ffe mwana. Motoka tibiri na twabibako ne tugamba kati ate omwana. Ne Shamimu nalabye abakazi nti muli mamalirivu. Naye nalabye Mnambwayo. Enyumba that child representing us well. Oyo mwana namuyingiza mu kibiina kyaba abakyala Namiga Association. Abamalirivu. Neno kibuli mukazi akubengalo. Alinganze tokangibwa. Tanyenyezeka. Amanya nze Nsuuga Mustafa. Nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5 ngera erina capacity okuservinga ekizimbe kino kyonna nga kinaabeera. Waneeno ngera emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Kwano goni suna beni gufe? Nze munange ku mukazi mbeera watajjukira oli mother. So sifaayo suna bene bwabanchayi. Tofuddeyo? Kubanda buli mukazi wempita akuba ngalo. No, abakazi bayise mu bingi kati we balabye yo representative akikoze asobodde oyimuka n'agamba enough is enough. Tujazingira nga tezinna. Bonna ne bagamba ebyatulema kale kasita tukoze tufunye yabikola ki? Abimala. Men should stop, you should stop that. Imulekerawo abakazi babonyebonye ekimala. Abakazi babonyebonye ekimala abakazi bakoyo bazimbanga bwe mubefuulira. So tuyola ba Mary azimbye omusajja. Nze simanyi naye for as long as yampadde story ng'ate ekyapa baliko baabwe abameka babiri. Ate kyala abeera mukazi mu bibbi nnyo ayimuka n'agenda neesiba ku jjumba etali ki? Etali ye. Ate ne betandibadde ku kyapa. Kubeera wali n'abakazi abakoze n'abasajja nga tebali ku biki? Ku byapa. Ng'abasajja bakujju beeteeka ku byapa baliko bekka baki? N'omala ozzaala mwana w'abandi omukunkumuddemu omumazeemu insulin takyalina protein vitamini ye n'omunuunye omutadde ina takyalina iodine. Nindako. Kakati insulin abeera side ki mu mukazi? Insulin abeera wano munda. Wansi wama boobs. Then iron abeera wa? Iron aba wano. Ddoboozi we liva. Ye iron. Kakati glucose abeera wa? Glucose abeera mu breast. Munda. Buliwo. Kati munda mu breast omusajja amujja yatya. Kyokka goli mwana muto. Leka mwana wange. Dekatera kunkubya abaseeka. Kakati nga tuvudde ku baseeka. Omanyi bino ebintu bya mpola mpola. Kati wansi wa breast integedde ekiberayo. Mu breast integedde ekiriyo. Kati wali ki ekibaawo? Awo. Wabaawo Meclacotin. Atolimba. Meclacotin glucose. Kwegamba ogatta glucose na ki? N'ebirala byonna. N'ofuna Meclacotin glucose. Kyonna kiri awo. Ate waliwo abaana abongeramu ne bateekamu n'obudde. Abaana bongeramu. Balunga. Abaana balidde chocolate. Abaana banywedde omubisi. Abaana ngaba buli kimu bakibakoledde. Bagenze wabasenga. Bagenze wabasenga bababuuliridde. Bakoze buli kimu gwe ng'omala omugamba nti genda bw'otyo. Genda. Olw'okuba ofunyeyo omulala alina Meclacotin glucose. Naye ate baaba ku kifaananyi kye nkyalaba bangamba omwana yabadde ayina. Nyash. Hips. Omaika twogera bya chemistry, twogera bya biology. Ya byonna tutwalira science is the study of living things and non-living things. Bye tulimu kati Company eya Wildlife Millions EU abatuusa ebizigo okuva South Korea ne USA ebikola ku lususu n'enviiri bakuleetedde ebizigo ebigenda okunyiriza. Ebizigo bino biyooyoota olususu ate tebikujja kukkalayo. Olina ebizigo ebyakwokya, olina mbalabe, weekwata ebizigo bya Wildlife Millions EU bikola ku mimwa n'olususu olukakanyavu era bigoba n'enkanyanya. Tulina ebizigo ebikuza enviiri, ebigoba situka mu mutwe n'ebizaawo enviiri ezaakutuka. Ebizigo byaffe bya
bya butonde n'akawowo akabivaamu ka butonde ate tetutunda bicupuli gwabyetaaze tubikutuusaako wonna w'oli okwetooloola ensi yonna ate bw'ogula mu bungi tubikuweereza ku bwereere osobola okusasula ng'oyita ku paypal apple pay google pay credit oba debit card western union moneygram oba okuyita mu bank gw'ali e bulaaya gula ku mutimbagano ku www.wildlifemillions.com oba basange mu my hive shopping mall vienna austria ebizigo bino bikuleka kulanjiyo era bikozesebwa abaami n'abakyala tukubireko oba tufune ku whatsapp weekwata ebizigo ebya wildlife millions eu era tukukakasa nti bw'otafuna njawulo mu nnaku 3 sente zo tuzikuddiza ng'olina risiiti yaffe. Ekyana kyendaba ku social media kye bagamba mbu kyalibanga kyalibanga kyali kigenda okuba Nambwayo busu naye kati muno Nambwayo mwali omukazi nti ava mu kakiiko akakiikiraba Namige Association n'alabuka abaaliko abamugamba mukazi goke omukulu agenda kuwasa nga yakasasula emyezi egi amuleke mu muzigo agenda kuwasa ate aleetaani gwokola naye ate bamutwala mu nnyumba kyova speed yaki y'amaanyi n'agamba kati wano okufa n'obutakola ki kati komiti zaffe zino ze tuba nazo kuba buli mukazi nga wonna nagamba Kasuku kye yagamba buli mukazi alina ki komiti kati buli mukazi keki nti olina komiti okubirako komiti yo n'okubira chairperson agitwala nti awaayi omukulu agenda kuleeta ate ateeka mu nju nti kantegeeze kantegeeze ba members mu komiti ba member olubategeeza ne bagamba okufa n'obutakola ki n'obutanyagwa tufiirawo kasita chairperson agamba genda olumbe nga member tewali member ina akayana baba balina kulumba bulumbi fe we tuli ku ki komiti eno tetera nnyo yimuka naye baye ne mabega ngikola ki nga baseesaamu ate omuliro guba gw'amaanyi ogwa ddala so oli mu komiti eyo nze komiti njirimu eya Mary Nambwayo Nambwayo sinagiyingira naye nina komiti z'abakyala nnyingi nnyo z'olimu kati ate ng'omuliro nsesa gw'amaanyi kati Nambwayo balina okuva ku maka gange ne concentrating ag'abalala eyo komiti emu ova mu maka agago n'ogendako mu g'abalala eyo komiti gw'ogivuga Nambwayo yavuga abakyala Namige Association Nambwayo yali kuya teri kuteeka mukazi atakoleredde bintu mu nnyumba oba kusula mu kifulukwa nkisulamu eyo ennyumba osobola ogimaliriza ate oba okumanya abakyala abo abakulembebwa Filifida Queen batabuse ne batugamba basobola okuyisa akaki akabbo okuddiza omukulu ki contribution naye ku contribution y'omukulu gye bamuddiza batemako obudde bwa mwana muwala bwamumalidde asigazaawo simanyi ngugaseko na biri glucose iron bye yamujjamu katebe nonno tubibala tubala omukutudde mu kina ki omukutudde tugenza okusanga ebbere walisanga tutukatirikiddemu kitegeeza wamalamu glucose tulina omukola ki omuzaamu ezo sente tuzitema mwe mugenda kuba kati ne tutema omugabo gw'abaana nagwo gye guli kati omusajja agwo kati ne tukuddiza balance tewaba sente boy child ali maziga kitegeeza sente nsigawo tusobola ozikola ki ozikuwa ozisonda ng'abakyala abakoowu ne muzimuwa awo we tuli kati boy child kyalina okukola kubeera w'amazima buteefuulanga nnyo ng'olina omuntu gw'okoze naye gyabunakoma okwefuula enteekateeka zaffe ng'abakyala sikyuka buli ssaawa kubanga buli ssaawa tutuula ntugamba muka tukyusizza tutya wawe tubuze nga bakaabanya abakazi ennaku zino nti wabeereyo gawo child atukola ki atukiikirira Nambwayo yakikoze ate mukakamu Nambwayo tayogerangako nze Nambwayo gwenda bakati si gwe mmanyi bane ng'onanga mukakamu nnyo bwe bityo ffe bwe tutya abakazi akyamuyita mwami wange omukazi ng'ana omwami wange ate era nga tunaatera okutta tugamba ebigambo bino wamanga omwami wange akomewo eka omwami ajje simuyinako buzibu wakati mumbeera nti omwami Ssaalongo ate nga Nnaalongo yankubiddeko naawe nange yankubidde nantottolera ennaku gy'alina Nnaalongo ayisa mu bintu bingi Nnaalongo naye tuna Beni mwebaza alina ekintu ekiri unique kyalina mu bakazi be abazaalamu natalabirya abaana gwe olina ki onvuze speed sole
kyayina kye kino nti bakazi be bonna bamuwolereza wakati mu mbeera olaba Nalongo ali naye kusaidiyo bwayika gwe yakubye simu ndala nga ayika ayina ekimubaddeko naye nze simu gye yampadde ate nze yadde complaininga nti sikyangazaala abalongo abo Saalongo yakabalabako omulundi gumeka gumu ate omwana yali amulesi wa Sabrina Kitaka nga mulwadde kato n'amwegayirira ajja alabe ku mwana naye naŋŋamba Saalongo afuna ebivulu embala atalabanga kuki ku mwana abantu bajja kulowooza tukuba Sunabeni bambi kyaliyo nsiminaako na buzibu bwonna naye amazima gali nfuula wa ddembe nze Nalongo nawulidde layinize ne ku audio gye muli mu kutambuza nalo ngambe namba yamulisako akakanja yamukuba olukokola n'atwala eddenzi naye namba ya association ye y'amaanyi ekulibwa eri strategic bali sagala kwogera kyaliwa nga agikulira bali very strategic era bayingire at your own risk bayingira at your own risk ate beba abakyala kati betwetaaga abagezi balina mu kasente bali ready okulwanirira munnaabwe okitegeera buli ekijja kijje saagala bano bireke taso obulamu ne baba bakufa noba wakufa mune nabadde yalikidde omwana oyo emyaka gy'emiteejo nga ngambiriza entalo tebisaana ate atya wafunidde obudde obulwana alirwana ddi akyali muto bino ennyumba bakola bikole nga bw'anaatuuka ku myaka emikadde mwakola ebyo ejijja maaso yagamba alina emeka muwala ayinza okuba ali mu myaka nga 28 25 sente mukabadde yagagenda zifunira ku myaka ebyo bw'afiirwa nga obwe wali obugagga bwe bwonna n'abulekaawo ng'emyaka gye gisigadde wakubonaabona leka gwe atwale gali amaka waba gatunda agatundi nekyo nakyo mwekiri anti tuyinza okutya for security purposes leka naawe gamba because jukira ife twabatwala eyo egaruga enamba yo yatwala nkujjukiza gwe omulungi atulaba nti tuli ku Farukwa Sons batunda ebintu ebikozesebwa mu nnyumba byonna oyagala bibajje ebitanda dining oyagala ntebe ennungi za class ziriko oyagala wardrobes ez'omulembe oba oyagala duvet bed covers ez'omulembe oyagala kibitanda bine bitagwamu bitagombe bitalumya mugongo byonna Farukwa Sons basangwa kibuye ku Ntebe Road bali opposite ne Petroske okumpi ne Keti Motors genda obakubire kusima namba za simu ziri wansawo yogerako nabo jango lambule jango gule buli ayogera avayo agamba nti namba yatwala suuna ewa property ndoza mkitegedde nti newe spasi kuwadde ssente amagezi gange genkuwa you have to pay for my knowledge kubera wali abakazi abatazimba musajja je bali bangi so kati n'amagezi nno mugenda era namba yatulabudde nnyo nti buli gezi lyange lyentukuwa nolikozesa n'ofunamu you have to pay for it obadde manyi nti on record namba alina buvidiyo bwabadde akola emabegaawo nga bulala ng'omukwano gumuli bulala ate nze simunenya bw'oba mulaavu ebyo bikole omusajja bwe yeefuula naye nga weefuula namba yabagamba nti ye omusajja wabanga asigaddemu nga ye mugezi aliwo ajja mukutwalako era n'akugamba nti mululo olutalo kati yafuse Jack Chan olw'okutwala abasajja ekyo yagambye lutalo nti ye Jack Chan ye jetiri waliwo lwakuba n'omusajja gobba n'omwebbira naye ndowooza munnaluwero ku munnamasaka teba Makimbi namba yo weruwero kati aberuwero basukuma bangambye olutalo lwa ddogo binatuuka yeeyolooza namba yo yennyini yangambye omukulu yagenze Masaka kuloga namba yo yagambye wallahi omukulu yagenze ate ne bangambye namba yo tatudde anti kali akakiiko ke bangambye nako kazibumu era akakiiko ke kankubidde ne kaŋŋaate Masaka tebalowooza nti bayina eddogo kati ate ffe ku ddogo kwe tutudde bo bennyini ddogo muliva ku bo nerisaasaanira kwegamba tebaye alowooza okubako kyakola kyonna era bangambye mbwe eddogo bwedda lijja naye nga likoma ku kikomera gye kibatya nga baliraba nno nambwe alirengera ati obadde abeera mu njuuyo wali aba alina anyiganyiga bati essimu ayogera n'abakomiti n'abaga ndirengera mufunayo mulikwatira eddogo ng'ani olasindise kuva Masaka tetumanya ani obaani naye manya Masaka kuwero kamwe awo lijja misinde abeeruwero tebatudde ate no komiti eriko bangi eriko n'abava e Burundi n'Ababurundi kwe bali komiti ya Namba alinako n'ab'e Burundi nga komiti ngazi eri international kuliko no Nigeria yakulira wano naye bamuzaala Nigeria yakubidde sengaawe
Nigeria manyiwe ddogo lingi yakubidde senga so nakitiddemu ekintu kino kiyinza tuyinza olaba magic kati fe abatalina amyadde kawewo tuyinza okugendera asa nagenzeyo naawe oba nayinza okugamba kati na buli yagenzeeyo mukoleko tetuyina mutusaasire kabigwe nga ebiri nga nga yetubirimu baganda bange era suna beninze n'amala mpita leero nange namukubirakawo n'atankwata but I wanted his side of the story njuka ebino ebintu lwe bijja mu mawulire wali agala bakyapa kuba tusemba wulya nga yagamba ekikyakimanyi tekiriko nambwa and even nambwa is saying the true chapa they are two even Kamoga is saying it is true bakugambye obyogere mu luzungu anti awo eddogo teriwulira luzungu naye nafunye ekyokuyiga mu bulamu kati weekengera mukazi wo nafunye ekyokuyiga ng'omusajja nafunye ekyokuyiga oba mutukwate eno nkoto wekengera mukazi wo kati nkulaba buli musajja nno era nange namala okukola story ndabbanga alina engeri gyatunyamu etali ya bulijjo ng'akyuseemu nga mutima ndowoozaga anytime this woman can do something like this okitegeera but don't be scared as long as you don't change tetutya bw'otakyuka sijja kukyuka bw'okyuka nja kufuuka engo I can be two nambwise govaamu babiri toli omu no ova mu banambwa yaaba kati olwo komiti neryoka goberera neyungako kiba kirala mukko naye ng'akapapula wakalabye nanti kati tebikyaliko mbu simanyi akataka kannambwayo kagamba kabalala Minister of Lands wema lukikuba mustamp oba olina kyogamba kuliko nenambwa yanti nanti kyenkugambye kati tebikyali mumbu ekyanoonya kya Suna Ben ekya Suna Ben kyali eky'oluguudo olulala naye women nowadays are clever nambwa yo you've represented us well neze ekinnamukisa ku nambwayo ye step gyatambuliramu ate mukakkamu neddaza takyanjagala ku nambwayo bukakkamu buno kuba abakazi tubamanyi kuyomba naye nambwayo nina kyennamuyizeeko era kyennamukopyeko kakkana banga atayogerangako mu nsimu buli kyebakubuuza gamba omwami wange ennyumba y'abaana baffe si babo bokka namugamba matiriyo ngaakyayikanaga omwami alina okumaliriza ennyumba yaffe ne mubuuza obuvumu obujjawa nti ajja kimaliriza nemugamba naye olowooza tebakolemu nekikyamu nedda tebalina we basobola nyina Katonda ekirungi alina omudaali tegumuva mubulago alinamu omudaali neŋamba nno wano wetulaga kati kufaana kuwona nagamba naye kitajja kusoboka ye mukazi omulala yenna okujja wano naye omwami wange bw'aba yenna asooka yeyagale naye bw'aba ayagala kunoonya waawummulira akomewewa ewaka he's always welcome era nze yansuubiza ngamba nokati bakyazi bennafu kino kyetukola temwagala kyetwetaaga kuba bakakamu yansuubiza nti tagenda tugobanga mu maka ago bano abakyalakyala nze yangambye agenda tuyita ku housewarming era ngambye agala okutereeza lujja olwo kati ayagala sooka basooke omwami soka amalizeko sitting room then n'ekisenge kyabwe bedroom naye kati bano bakaddeiddeyi simanyi basigaddewa kubanga kyalawe wakati bamwisizamu bulungi yangambye agenda basonyiwa mbwasonyiwa era ne mu video yagambye nze mwenna abankoze ebibi sibalinaako buzibu naye bajja kukiwulira oba abagezi beegobe nga takoze eki nga tannabaako kyakola ate anytime from now soon asobola okutegeera nti ono she's a wife material negwe mukyalo mugezi n'atula n'atereera n'omukyala we because she's a wife material mugezi kubanza omukyala wabanga andaze ettaka eddungi omukyala n'akolayo ka contribution na negotiatinga n'omuntu nakkiriza baba nange oyo gwe nnoonya buli mukikazi musajja gwanoonya tubateeka ku byapa nga talina nambwa alina okuba nga DM yejjudde message ku message ate abasajja banoonya bakazi babazimba hardware zaabula bagenzi zigenda mu nkankalu kati abakazi be balina ebizimbisibwa
Beba ine bizimbisibwa. Bannange. Tunoonya bakazi batuzimba. Chadi yatukiikiridde. Bannange. Ofuna omukazi nga Namba oba ofunye. Chapa manyago. Ate ofunira nga Nalongo oba ofunye. Soko mbule. Gwe Nalongo bamulabye. Namulidde nga naye mukyala. Mukakkamu bamubbako omusajja naye era si kyakulembeza. She's land. Yasoma lawyer. Church. Akolera mugondozi wa fisa wa church. Naye naganzi ne ngamba kati ate lawyer omulamuzi n'amala akiyingiramu. Namba ayo tebamubye. Yangambye. Oba ina kiyingira nga awuliriza Namba. Nedda omukyala yangaye ye. Nalongo yangambye nti ayagala ba resolving ensonga zaabwe because bonna bamanyi amazima. Ne Suna amanyi amazima. Suna amanyi amazima. Okubeera nti beeswaza. Bwe yabagambye. That is maturity. Yes. Yagambye saagala kulaganga nti nina gwe mpolereza naye bombi nze ekimanyi bamanyi amazima. Amazima. Bave mu mawulire beetereze. Nagamba saagala Suna swaze nnyo omukyalo ono. Nalongo nga yabyogera. Omukyala yamubbako omusajja. Awo otegeera abakazi obukowu bwe baliko. Nalabyewo komiti awo y'abakyala bazaddemu egenda tuula. Kubanga ne Nalongo awo balina komiti gy'akulira. Alina komiti naye gy'akulira oba emutwala. Ko emba omusajja ne mutanwanirako nakyo kibi. Anti ono omanya. Ogenda ogwa grade. Ko omadde nsuyawo Nalongo okujja naye ne force ndala. Anti abasajja babalaza nnyo nti babalwanira ate mwe bebalwanira temwagala balwanira. Mwatugamba temwagala bintu bya balwanira. So kati tugenda nga tukokinga abakazi. Kigenda kikyuka. Baako wabano balwanira mu kibuseemu. Mu biveeko byo tulwanira. So awo tuli banyabo ne bassebo emboozi Shamimu yagibaleetera. Nagikola bambi. Era n'agenda n'ayongeramu ne supu n'alaga side. Side yaki? N'olaga nti oli tiimu Nambwa ayo tekyali. Mukano nze ku mukazi awo sivaawo. Kyali kirungi. Sivaawo. Bamama b'eggwanga sivaawo awo. Era walinga ayongera okuwa gundi tactics Nambwa ayo. Ezaki? Kuba nalabanga obuuza bimukuumirawo wakati nga eno side team Suna bentu afulumye. Mumanyi. Nze ku mukazi awo sikola ki? Tovaawo. Nkulaba bulungi. Kale byebyo. Sawa kankala njibamba. Okajewa oluseko lukubyani. Kano nakagula dda. Wakegulya ku sente zo? Nakagula ku sente zange. Tewakola losi? Y'amaanyi. Wakola losi y'amaanyi. Towanga nze ndabira ddala bino olina kukuba luseke. Ba big sister olina bangi, ba mami olina bangi. Sulaawo. Hey. Sulaawo. Gwe, Gundi yakoze atya? Beki nga tugenda. Omwana agenda kuwona. Agenda terera. Omwana ategedde kyamutuseko. Alaje. Nze nabadde mwanange yalina ekintu kyekimu nange nambonyabonya nnyo naye oba amala omulongosa yaterera. Kiba just kizimba. Ezange yali ayina oba ziyita tensils. Bayita nazo zimanyi. Simanya bikinga zagejje. Then waliwo ne allergies. Omwana n'azimba face w'ebityo na biki. Kati oba olina okuba omwana abeera delicate mina okumanya nti mpewo emisa bubi nfuufu biki. Kati owange naye ali bwati ali delicate empewo bweba nnyingi amera ebintu ku mubiri. Olina obbanga omanya. Ezo perfumes biki ebyo kati. Olina omumanya. Olina okuba ng'omanyi naye nze I don't want to judge her. Okukyokumutera ku social media? Sifaayo. Because nga yamumulisizza ekisembayo naye wali abantu nga buli omu alina engeri bw'ahiiringa. Waliwo olinga mu kuhiiringa apostinga, waliwo olinga healing kubeera na mikwano gye oba kubeera kawuna muntu gwayogera naye. However nti yabadde yeetaaga okugambako nti omanyi omuntu yenna bw'abeera mu buzibu nga talinaako bantu be bamugamba nti kino ate nedda kino nedda. Naye nga bw'abanga omwana mulwadde yabadde teyeetaaga ate kunenyezebwa nnyo. Ku ky'okumutimba. Lwakuba social media eno tugyegende, social media eriko abalungi eriko n'ababi. Kati waliwo abatusaasira ate mulimu abaseka. Abaseka baba bangi. Abagamba yo kakituukeko. Mulimu agenda oteekako message embi oba comment embi akwongera okunyiiza. Bibeerawo. So sometimes naddala abaana baffe abo tubapostinge ku birthdays because tewali awakkirizibwa tugaana bapostinga. Obanga oba ekintu kyonna oba omwana alina performance naye ebimu tubyerekereyo. Ekiso gye kiri. N'ekifaananyi eky'obulwadde tekyali badde kibi naye
I think wano wekyasuseemu waliwo nange ekyantiisiza ng'omwana azibye ennyindo ate ne ndabanga waliwo ekifuluma mu kamwa nawulidde nga nsaana kati nga ndowooza kukiza nibeki oba alowooza kiba ali ku kimaama oba kiki so kyabadde kisikeyaringa naddala bafaani bonna bamaama bonna bali concerned ne bataata eggwanga lino walitadde ku bunkenke abadde ku bunkenke ate nga kwotadde amaziga go ate n'amaana ate amaziga siga byabadde birala nnyo kwegamba byebyo naye nga tukusabira twongera okusabira embeera ebeere ng'eterera mulabyeko awo ngazzemu okusimayiri nga n'omwana mulabyeko lwakuba ndabekera abagamba obuvidiyo bukadde ak'omwana nyina n'egundi gye mulabyeko wano naye yennyini ng'abeera nti embeera egenza eterera nange nagirabyeyo kitegeeza Chosen Becky tuli wamu naawe tukusabira twogere ku Hijab Nation tugende 3 mu August tuli Lugogo ku Millennium mitwalo 5 mitwalo 10 as of now tuina online tickets mitwalo 10 eza VIP milioni 3 emmeza etuza abantu 8 kuliko emmere kuliko ebyokunywa ate 3 course meal kiganda wazemu kati ogenda soka ofuneka chai kumacha ofuneka juice ne mmere no bwina abejja ogenda soka ofuneka starter olye mmere then ofuneka dessert ye jibaita 3 course what 3 course meal okay so bambi mujje celebrating ekyambalo kyaffe mujje tumotivating abaana abawala baweddemu amaanyi n'ekyambalo kino mujje tu networking nga abakyala abasiraamu nawe wali ng'okkiririza mu modesty wadde nga toli musiraamu you can come and join us for as long as you believe in modesty ng'ate naawe you're practicing so lwatidde biduduma teri agenda kustopinga ku kino ani nze nazaalibwa omuwala omu mu family byendabye tewali kipya oguze muwala omuwoti bwenti ate mukama nangezesa ne mu ssomero bwe nali nsoma eddiini nasoma mu balenzi 10 nga ndimu omuwala ki muba bazibu omu neno gye mbadde nzenna ndivi nze n'abasajja so ndimu olusajjasajja ne wano we tuli gwaliwo omukazi era nze ndiwo omukazi omu so ebiduduma tobitidde bamasheeko balese boogere mukwano bawunaawulira nga bafunye ebiri mu busiraamu ebyamaanyi ebisinga Hijab Nation babikwateko nabyo naye as of now wekibanga ekiri mu busiraamu Hijab Nation bagende mu maaso webongera okusindika oli kasana mpayiriza nga kati baseka nina benzizeemu awo abagambye nti Munakatemba takkirizibwa kutegeerera busiraamu Munakatemba sitaba musiraamu ndowooza babutugjeeko era ninaawo oba Sheikh Mazinga eyagambye nti we mukafiiri oyo ne bakafiiri banne era naye ne mutereeza nti mu bukafiiri bwaffe tusobodde okukoleramu ebyabalema ebigasse ne ku ddiini kuba waliwo kati abalabe Shamimu nga aveiringa nabo bafuna gundi confidence nejja so kati so tetulinamu sympathy game yonna gye tuplayinga whoever wants to join us can join us whoever yena akirabamu ensobi osobola okukireka ekisooka agenda otulamula ali waggulu eyo kale Hijab Nation mubeereewo nnyo ebintu birenga bitambula bulungi yes njiina ogiteekayo Hijab Nation yeah of course era mugenda kubanga mugiraba Hijab Nation okusikonga omunyindo naye nga abyebyo okalabye anti fe bakyaliibe fe bakyaliibe tebaguze tiketi bro azina oyo haji oyo azina aliwa ye eyabula bangamba gundi yamuwamba nemusindikira ku message Shalom yamuwamba balimba kale byebyo baganda batadde